Gulira omukyala akateeteeyi Dr. Kwefseimo mwena Adam Bob mugenda mwagerese yanji mugulire bannamwe obuteeteeyi mugulire yobugoye omugambe yebale kubeera omukyala ow'enjawulo. Enamba ya Grace eriziyo 758 59 18 16 akola ne deliveries wonna we muli gwe mukubira essimu asobola okateka ku bus asobola okateka ku taxi boda ne kakutuuka kakagoye wonna wobeera oli and banafa platinum wene spa baina spa yo mulembe basangibwa lukuli Nanganda Road spa eyo today is a public holiday osobola okwata munno n'omutwalo so twalayo mukyalawo so twalayo mukwano gwo ne mwewumuza it's women's day no encouraging mukyala munno ne mbakubye mu myaka ebyenjawulo baina sauna baina steam osobola omugamba katugendeko mu facial bintu bingi ebigenda mu maaso massage zonna eza buli kika that is a gift you can give to a fellow woman omusajja gy'osobola okuwa mukyalawo massage kabere mama okabere muntu oyina bw'omuyita ku Platinum Wellness Spa lukuli Nanganda Road enamba yabiriziyo 708 28 24 banafa ba Arapex be bayina semiti akwata tiles obulungi adhesive ekirungo no sono semiti owa bulijjo lwakwayitibwa semiti but ekirungo kyebatabula mu semiti no siba tiles nezibeera nga tezibuukabuuka tiles za bay so tozisiba atomale ziveeyo konoonekeko genda mu hardwares ezenjawulo obagambe wetaaga Arapex bagenda kuba bamukuwa bulungi nnyo gwe engineer w'ekizimbe wano muli mu renovation y'amasomero everywhere osobola okukozesa Arapex bw'obanga nsonga za tiles. Banaffe aba kids and love somero kindergarten y'abaana abatandika obutandisi bano babubu babebi baffe ba sweet apple gotwala nga nawe oyagala kaaba mukwasa banaffe aba kids and love kindergarten school basangibwa bwe bajja bayina bus esobola picking omwana n'omudropinga ssaawa yonna abaana batwala myezi 18 okudda waggulu genda bwe bajja ojja kuba obafuna bulungi nnyo bakubangulire omwana kale masa abala tujja baleta neka soke tugende mukamako olunaku olwaleero nga bwe tuli ku lunaku lw'abakyala era ng'omulama gwe tutambulirako gwa technology and innovation for gender equality nti ebintu bino ti simu TV okubeera nga